Nia kumi nebi. Gasegata na yekubuli. Obuli yebaka kubuga nangi nebaka yele mukatanda kawa gurukaba na kile mukamu. Pastor Hafashmana John Bosco okwani kebi famakage chidide polisi ya kabawo okumukwa tolvanyuma ra mchala wo kumuwabira nti yakubye kubana babwe atenga tabalabirira nomukazi namukubye kati bade tesa wazino obukede kubukede balage emigoje namukubyo mwa abana abo abasitubenna waka Pastor Gamba nti mchala we Edith Hope Mwizera yamwanjula mbakade eranga mwagala nnyo choke kisingo okumutabula ye mukazi ono okutandika okweraguza ekintu ekimuisobu bingo musumba atenga n'omukazi yali kabasajja abamusigula nga kati n'essanyu ly'obufumbo takyalifuna namusasule wabu yona nibigwa endi n'essasula tata n'essasula etwambala empeta omukazi afukide kirala yafuna bami balala galimu kufuwa mingi kandi televiziyo kyo n'emisana ebibyo nabiryawo nze namusonyo wa forgiven her since 12 years now ekyewunyisa pasto ono alina tatu ku mukono nga tutegeezezza nti kino kyava kukuba nti yali mulaasi emyaka 12 egiyise wabula oluvannyuma n'alaba omusana n'alokoka 1990 I was a Rastafari and I got saved in 1999 ayongerako nti alina ekkanisa gye yali asumba mukyala we n'agisuula nga kati asabira mu kkanisa ndala omusasi waffe ayogeddeko ne Hope n'ategeeza nti bba amumanyi nga mubbi nti era tabeerangako musumba wanze nkigendedde ebbanga ddene ebintu bye byakukuse ebintu bye byakudiringa bwe biyitamu nga gwenza okumala nga mukubidde essimu sawa taano nga yambala agenda nga bwebuzura gawa watali wa poliisi tabeerangako pasita twasabiranga mukyakya musumba namutebi kati bwe namugamba siki asobola kugenda olw'abaana ku kyessanyu ly'obufumbo agamba nti bba yavaako obuzibu kubanga asula mu ngoye yakagala ngo yakoba mpunya n'ekyangu n'akisuula kina n'abisako ng'omuwunyirire era mu buliri buli omu y'ebikabi bye tulinga kugamba bayawula naye ng'ekiraga kiki buli omu asula yamba n'agaana n'aŋŋamba nti sibiwulira sibyagala simenye biki nemubuuza kiviira ku ki naye ngoma ngu olw'okubanga kati mu kiseera ekyo yalimaze kukola kye nalimaze kulokoka akulira poliisi ya kabawo agamba nti ensonga bakyazinoonyerezaako nga bwe babakuumira ku poliisi. Ku poliisi eno waliwo n'abavubuka 12 abakwatiddwa nga bateeberezebwa okuba nti bye batigomya abantu emutundwe. Nancha Farida yakusakidde eggulire lino Club Kede TV.